Kali, mkutu kwa Uganda Byogere kuhulio na jesinziro kubate ngu tulaba ganyo valide dala kubuzo subscribing, sharing, commenting sakono kuinso mkutu kwa Uganda Byogere tuga matuina mbuli mbele kwa nasigati yako sakumu mbuli ansonga sakono kuwe mboze sali za abuli jo zeka kalamde ansa isali kukamera njala kujukiza kutamula mwune wana fababivu gani kana chote producti abana kama kukuzugula mbili sukari pressure houses basa ngiba kwa access building mbaga road doctor sanji wa sinzo kwate ya kujia njaba tutamula ne shake America kwa malomba duwa sangiwa sadize nasa na kabulengwa uso kwate ya mtukiri yako walue bitakute bulunji mkujukiza konti tutamula ne club 7x webusika kuchaka la kudigida kukesa bunde wita angayu kuno su kwate nga wenja kustwez tutamula ne Galaxy Restaurant isangwa lili ku Divine Divine House ena sana Yesu Amala itanga yoku nusuru kwa tengo fune chokulia sina chindi agala kupata okola decoration itambira dala iyo mulembeso kwa tengo kujukirwa ko mbyafayo di mana fa Galaxy Restaurant bageza kupata mzee enju ugeze abatide mvee owa imwadinganye driver yakana waliyonga twaukana Antula bakati wetuogerere obudde buno omukyalo otambula naye mu mbeera bwetu tetutegeera lwaki totuulako wamu osiruwalaki gwoba naye kintu kyonga kirungi watokirekawa naye wagamba wali wamuta ate tulabye mutambudde mwenna agamba nkwagala re gwanta naye nkwagala kati gwokolaki Mzee basa nakisita tegeera nti no olabika omukyalo ono yo omwagala nnyo mu mbeera nti no kati wetuogerera onako olwaero yakusigalamu Adatia. Yakusiga nkwa kaye gwoli naye. Amulabye njagala mutegeze zine nsabuza. Enjira gwabadde naso. Wesirwaza mwana gwe. Nsabuza la yabadde nazo. Kakati tu mugenda kola yakabaga akabadinganya. Akabaga kaacha ate. Nga twe kulisa mpozo kwe kulisa bayaye ngamu. Kwe kulisa bayaye. Ngamwe. Tutya ate. Amauli againe ngeje gatabula mu bufumbu bwamu. Amauli ega mutabula sinze na yeye. Kaija olaba kati abadduse uli atuddeeri. Kulino mwavudde kuchoga manti kati katudde katuddingane bannange. Za atuddeeri. Atuddeeri. Mwavudde kuchoga manti kati ensonga kamuddingane. Ne mundeke. Nje tukubuza obuza. Kati kibaji yetagisawo kuchite okuteso kukubiri. Muinzo kubanga kati. Ateka kati umekuwa okuteso kukubiri gwe okuingira motya. Kati mune tu amanyira because no wali omujje wabo wamusubiza anti no muli agala no oluberera. Oluberera te lwatu kane mwaukana. Era bo kito kiri. Kati muli babiri. Kati muntu leke. Labe biddako. Ne abana bali te bamusima abana ogenda bakolera kya abana bo. Abana bamusima. Baina abana chabatabula. Endo za bakakanyi obwenzi wabukomeza sina bukomya bobo yogerako moyo omwagala nnyo kuba abantu kati lalayo kwala kunkuba sina bukomya era mugo 10 ngenda kuwasa ogenda wasa enjo oba mulala au mulala lwachi abachala wabafuula kya kuzanyira ko nti nno kyuso ono kyuso olyo de kire bobo befuule kyo kuzanyira ko na friki chikola bwetyo omuto omwana omuto omulungi wato wa kuulira ngo oyogera ebintu ebitu teyennyamira atenga mwakadde ngo ko tafumbirwa abasajja abali woboto tufanana nadala benda kuzino ne bagambe omutindo gwa mwe gwa kibogwe kibogwe gutya twaliza muli nawe muli ba kibogwe rwasa twiza kuba ntino wote abakazi batulwanira okutufumbirwa goza tuli ba kibogwe kibogwe gutya Oli mucha oli mwami muzadde ne wandi agadde okuba anti ne bali kabakwateko Eranze ndi chakula wandi agadde ne abawalabo nabo bayisiwe nga oyisaba kya chakula birako nina abana bakuru nina abana ngagu yes ne yabana ro abana baga nasembo kujye wo bagano labika maulire ne gwo buli olaba kamera nokiriza lwaki agadde gwo solo kubera nga tonkutte ngo oli wanonga nange wendi checho Mwafuka bizibu. Mwazo watu bagala nyo. Anzi sara maulili. Sara maulili. Nina sente zange, nene mirembe jange. Nene jenzi ila wabula. Wabula. Kati ndi wano. Wanda bie dao ingi deo. Kakati ya kusonyene ebya katambi ebya afuruma. Oba ya gamba tugende dao. Ebya katambi ze sabi manya. Sabi manya. Agenda kuda maka. Oba kubawa abana bali ba mugoba maka. Ajari era. Tuva wakakati. Umake bulenga. Hii. Mwachi mwaukana we mudingana. Ani ya loga mune? Viveke vyo.
twaya ukana tukubulide kondi kino kitwa twaukanya kacho ye mutabaganya uyu uyu mulemu wange si mutabaganya tuli out tusajuka boye ne wala womanye wanyomo kusinga wano bwe wati tubulye ne tugendeyo tunyumirwa bakade ba enjo bo wa betondera ebirungi biwamugerera ebigambe bibi biwamugerera biki nayo gacha chiwi chogere yalita fumba ngata kufa bangambe muigirize rakati chindiko byo tuliko no yomuchala kali gwage no igiriza muchala ufumba chuya gala chokola oli musajja mugaga na eche chikweisa we batinga basajja we batyo Gobyo ne interviews okwate zirimu olide nimugagera bwendo wenno kweisa batugamba nti ne bala ye Masaka bagitwala ali agitwala abakubanja geno mugamba jikuwe kali ebala jeri ekola emotoka jewali eyasikibwa ya enjo yona jimudizao ebora yasikibwa yasikibwawa kwaye yaine motoka je yaina ne jewamua ya bagisika No muke ya kuwa mchala waliku kaya na hile mwadu kajiwa mwa bajisika. Anina. Baba nerenda bumanyi. Baba awa. Nga baba nyaze. Gwari mularu. Soko funa mauli ya matufu na galeta nja kudamu. Leto nja kuronde yu kasasiro omunde tene. Siuliza kasasiro. Weto ndere nsi ebiko lwebu vinabio jokola. Sina jine tona denechi kwa mbikola ngendele Na yobu enzo olivu kumia diyo kuleta umakago wa wasizamu. No uleta mwa mchala. Mkani kwenkoze kubu enzi. Onsanza na mkani kwenkoze kubu enzi. Akata wali muka video. Nenda betu. Kwe kula interview yo male mkazi wanga kwa mewa wano. Kwa mgobi yeo. Tuwa tukoze woda. Na abadatu webi nituwa dosi. Woda ya chate. Tusabi ice cream ubiki. Na yofu sechizimu. Ugeza ako kudingana na emu kwano. Kwa mimanye vyo. Yee. Kwa mimanye. Olima. Na yelo aso mkazi wa mwaka. Kwa ya kona chichi. Kati kwa manye. Genda. Kambeo na. Kaya bugambo chibu omua. Te wali mwaka la chumanyi. Wama jangu jangu wano muveka avodeo. Buvu bukachi. Sigura banga. Bumaru. Kakati wa na ye mufunya mauli. Na mchaga kala temunaga kuta. Mama enjo liyo tia baby wafe Bigwe bagende Kwa tiba ya kufa wano Bagena tusumua paka Atenga mwaga leta vya kunyo Atenga mwaga leta vya kuliavya Mwogere bumare mgende Mulamu Mulamu Walibudu unji mkwana Abo Ya mina kata Walibudu unji Aina kwa tagala Mulabia Vau Eee Wagundi wa company kyo. Nego ina kuota yakala. Ah ni mwana muri basiru. Njogera na mulumu. Bakola sase nzendi koti ono mbugezi. Mwana muri basiru yamba dambi ya kisimu ne mumvira. Ate na yote tande malira mundeke. Eh enjo yokutugamba yakagamba nawo. Babuze ko bage muri muti unsaja mwagala chiwe. Ichecho. Agamba kya? Bilivyo badongamba walinga tuka. Bibagambe. Wadon takula takula ndi kwa gala wano wanyumira vijibi wa gambe. Batambule wa gende. Era na nemu na muanga situ sewo bana enze ndami. Enjo, bagambe vi wadon gamba wali. Bagende. Biba gala. Bianja urunyo. Gwario funye na vi gamba kwe. Gwewe viri evyo. Teri aiza kugamba chigamba chini mmagezi. Leo mwana ngami nkwa gala. Daddy nkwa gala na ntakura koze na zilaga prele. Siwa hile cha bako rila mwe. Kumanyoko na enda wa. Yogira yowa enda. Kuma enda wa. Mama enda uze. Kukwate kako kukwata wanku watila wa. Tebanku wata tebante kako baate kako mulala. Tuleke. Enjo yogira manu bagende. Tebanja genda wana wasiru. Goza mateke ranyo. Ah, doyo geranga butu songa mwati. Obuzza. Siba bulungi. Amina. Angamye sibe bulungi. Watu fudda bangwa we uyisa mu simu. Yase kuba. Niwa. Fabara baba. Enjo mwana bali ku bagala nkuleke byoka. Ndikutakuzana.
Nawe nga mwabadde nsunasuna ali nga mwojagala nange sijja kuleka nga wantu wonna mumwagala muleke nga waka byemize misoni nze muliko tovola wanga mujja ne bikamera bino ate nasobola nga we muli Yes, hello. Atenti ya. Tosobola gwe. Buya, mboya gulira ice cream. Sora. Wazemu. Kati gwoya gara chisupa. Sobo je bale ko. Kali nawe je. Agera no kumperekera. Anti mukazi. Mukazi wange wuno kati utogerera. Togera biriwo. Enjo mwetege fofunda mujye. Labaliro lifayo nyo njogereke. Jo je chogera. Enjo agenda fu. Naye mwenyine agera chibagamba. Ndiyaya fura mujia ungo kumi. Rasa enjo nga ako zenyo. Eh? Ako zenyo. Mwibabi mwamu nchini ya chinyomba wade muna kuyama nyinyo. Neeka teje kusora ngali nange. Kwa ze mugumia. Ze mugumia. Enjo. Anurasa. Kuse buchibo inalero mwa ukane nchane muda. Stanti ze mulimu. Ebe mifeko na awe tobu uzabiali wo. Buzabili wo. Na abuyoka. Tuwa kwa mbana weno tugamba enjo tugenda mudira wa mugobye wa mpunye. Nagamba kugwe. Mpairiza. Rasa ndete kilipungo chingamba. Jete, jete. Mama enjo tuwabiraba. Rasa, mwaze one enjo chicha kukoni. Kati wana ipo mbuzi, katika mbuzi. Osanza hawa atu wali babini. Mbuzi na iskuri. Kati omugulota gwe. Mbuo cheri na liogeli. Uno, uno. Cheri na liogeli. Ye enjo na wasawa meka na awi. Ato oli buludoza afe kwa tugambi. Aluwezi na buludoza mvako. Omunene kale. Mvako onze guo mmanyi. Simu kazi uo. Guo mmanyi oyo. Kale kankubuza ate ndi oli oli watatu. Watatu mune yehuli ya umura wako. Onje. Yehuli ya umura wako. Simu kazi uo. Yagano kukwate simu. Yagano kukwate ama simu. Ina nangetoku kukwate tankubile yele gawa. Wanjisebo. Yele gawa. Mwimu mbano, mwimu muno onyeleza, mwimu muno onyeleza jela. Ali mungoye, avere yo. Ali mungoye. Bilebi ala ife yafe. Ketumule kubie mikolo. Habie mikolo, sija biogera kwa mkazi wanga ulio. Kwa tiki mkazi? Mkambi abidi mumu enda, ugenda kubo wasomulala. Oya, geta kumpele kila mkazi wanga. Wofuna mkazi chi? Mkazi ranga gu. Mkazi nganze? Rasa, wafuse haji. Si haji, niveko. Ataba bili baino obuzibu. Katukoleko. Ati chatubadde tubuuza wafuse haji sebo. Ah. Mana enze munsobe dabakaza babili baino obuzibu. Ati babili mukka. Wasa mchenda mwena. Koma nyoko chena mwena waliyo. Rasa. Chena mwena na wasa na chenda. Gubye chena mwena gobi manyi. Na wasa mchenda. Kati gwe nasa mchenda izo kuloza nini naye. Abamu eriso. Rasa ulitu waku labango postinzo omulungi Faith mama wabana. Kati Faith ateyo gwenareke da. Sima ina mimu kwa tako. Birthday. Ina mpostinga birthday mama wabana bangi. Faith wa msula unai. Iyo ina mutada. Oba ya slow it's okay. It's okay. Nobu enzimbu. It's okay. Ebi ebisango byomugera tebiri nayo bijayo da. Yabiteka mu nakuru muna jukwe birungi bena nimukorede nagera bajayo. Nabana bamukuba. Ah, emura baji mukwata ko ngali ubalanso bwali bubulayo. Yesinga bade wange singa nabuse sura. Koma nyoko zizali zimpende kodi. Raso ina sente tulage ku sente obo. Sijaziwa wa. Muvire wano sijaziwa wa. Kale kale. Kali ndagwamu n'obutunda gw'obuguzi. Ati yali mukazi wange. Awo yali anobye. Rasa, mwazeewo ne enjo bate muna dawu. Twazeewo dda gw'otusosonkereza era tugere ekigambo ekibi. Ne enjo ng'akoze nnyo nti kubuuziza. Jamuzaawo tofaayo muwe mu mwezi ogwo genda kulaba nga ndi naye.
atomanyira atengo gambyo genda leto omuchalo omulala mwongo 10 gwa 10 gwa badde enje yabikiriza tewali yero oluto lwagana tewali yero na iyi ali oluto lasa yi enje mubuze gorabe ah mubuze koma nyoko tali wano Rasa, omuntu ayisobola buza enjo yakulisa choba yakolachi. Boya ukana na yebo dawo boya ukana. Ebyo mumbi manyi. Chichi yakuloga. Ebyo mumbi manyi banange. Ne mwafukide kizimu vono. Omukaza yatumiza akatu ago ya ice cream. Mulise ko just kali. Enjo telela baby bakulisa. Bale okumulise konje chiko. Ne mulise ko. Sina buzimu nacho. Ngenda chikola mufe. Mufe. Ngawete ngakwete bisa. Mwaze kune mirembe, ayamba na chiko fira, taina mirembe na munta, munta mie. Mutu vire. Mutu vire. Wama koma omu la mu. Enjo. Mulamu koma omu ino mbigobeo, jangu. Mulamu ya, ni muganda wa enjo wa mugole gogendo leta. Muganda wono. Bali patambula lwa kululala. Enja ze kwega ili. Ah, chicha ise za Muganda. Muganda we azatula bakona yaka kasenga gubo kakasiza. Mhm. Inga gubo. Ee. Akunyumira kochi. Kati uri omusiru wondo. Ngotare akunyonyola mo ngo kunyonyola ndi mukazi wanga nyumira kochino. Ngambulira gwe. Owemvire zifana zitu. Wamabuliranze. Wamagwe zibisibyogere biba bya chama. Tosobola byogere. Ibi bya kiro. Nyoko. Eyo ebyo mumbi mubitekawo. Ebyo wama sibibyo, wama byali bibyo. Mumbitekawo. Wama bwali bubwo buto. Kakalaamu yakuwa ilizambu bubwo. Ebyo byana byana byogera temuni. Mirundi 10 na musambu. Tujja kwa ukana mirundi asatu. Enja labika yakuwa yakuwa. Ko bimanyi. Tujja kwa ukana mirundi asatu bamuga 12 mitono. Ngakuliko enjuri nanoga bakabuka kando na sasa. Yaliani uliyo ndi munamuri munafu musenyu era mulabye mumvire naye mumvire banaye mukazi wangafuna mirembe chechi egwene enjo muche yagala mtu tuli bafumbo yala kuuza chicha kumanya tuli bafumbo yagala kumanya chikati abera wabera makachi nyoko kasi wali amuri nanga ah nja kuita banamuri ebo nasina gonja kwaula Anayagala anajwa. Sastawa maya ntoli muna maulide. Omugola ali mchare yo. Atasaga wa chivuga. Njagala wana chalo nze mbaigilize chivuga. Kato yari ama ye chivuga. Yari tamani chivuga na kaya kusinga. Neto alajitu singa. Jambo mbaigiliza. Gwe mtu okubera nga moja mchalo. Nga ngemuro karinya za chivugwe. Nga kate solo kwevuga mojamu. Wajira chamu za nyo, zedi wa manyi, mvira no kumvira. Kaliba tati ya umulaba kwe. Oh, yu ya mula. Tondela munu ne kwa fira tuina asobi. Wena muye endane muda obu. Gobi manye ebyo. Mbamu wa sobe za mula chuko. Eh? Ogamu Eche? Bakebeza. Okebeza. Gino kebezo uwo. Uwo manyi. Iii. Yani. Gweno. Tombulya bya kuogera zembambi manyi andi bana kusibira kwa bajjo wa mache tugamba bako obugambo bo wa enjo mugole nembuliriza natumaliriza ulirize bako obugambo bo wa enjo tacho akule kochi mani baye dulu kulaba mugende bako obugambo bo sula enjo mani enjo mane uyo musulo obugambo enjo mugolola masati mukafe atenje yago tayo makozi Enjo mane musulo si obugambo. Sio gola. Ati. Mugene balabe mbawuli ni. Rasa kubana wane omuchara ni ata ina mpisa. Ha. Ayana nage obuzi chibuzo. Chikamwe. Ni ata ina mpisa kumuchara. Chizibo je chibuzo. Bana chibuzo chizibo. Kala ni kuwa ni mwingo kutaa vema kakubana na omuchara. Kosa abana. Bona mwebali. Thank you.
Enjo wa Lwasa ngavao mu kifo aduke agende.